Niro nenga tuli Vladimirovic Putin jetuli munda mugwangere tibwa era rasha jetuli musawe afene yokubiri musonge yomunda basaje ba Vladimir Putin ababadde abo kusegere banga lyonna omunno muyimbi omulala mugagga abagagga munda mugwangere ya rasha bali abamalayo abamu kubagambi okubanti be bagenda maso nokutambuza obukulembeze bwegwangere ya rasha baba itaba oligarchi kati omukuba oligarchi basajja ba Vladimir Putin abagagga ennyo atinga liko ne senator mu parliament enkuru yegwanga lya Russia bamuyita Farukade Akimedov Farukade Akimedov no muyimbi nachinko era producer wenyimba bamuyita Losif Perigozin nange bagenze masono okubanti bakwatiddwa katambi babakutte ku katambi nga bageya mukama waabwe ono muyimbi naye nga atuliriza mukwano gwa Vladimir Putin nnyo kakati nga boda be Uganda wano waliwo abayimbi abawagira government abayimbi bamwe wano mubamanya abawagira government waliwo omuyimbi awakatambi akabadde katambula nnyo ku social media yavuddeyo n'agamba nti ye bw'asiiba sawa zigenda okwera munaana nga awulira omusujja oyo mukwano nnyo gwa government ya kuno omuyimbi oyo akwatibwa omusujja ng'asiibye ku sawa munaana kakati omuyimbi oyo nkuwa kyakulabirako eky'omuyimbi ono gubayita Losif Perigozin wamanyi munda mu ggwanga lya Russia kyokka amanyiddwa nnyo mu kuwaana Vladimirovic Putin ebbanga lyonna abadde nga amususuuta ne omusajja mwe mugagga omugagga gubayita Farukade Akimedov bawuliddwa mu katambi baba kutte mu katambi nga bageya omukulu nga bageya president w'eggwanga lya Russia gubayita Vladimirovic Putin edachi kama 35 bagamba nti nayo gusajja guno ebiseera by'eggwanga lyaffe biyimiridde bitya future yaffe abaana baffe bagenda kubeerawo batenga tulina omusajja omutemu ngoona kati akatambi kagenze maso n'okuba nti kaali ikinze ne bagamba nti ekisajja kirwana kiringa ekiwendule kirumbono n'oli tetugenda kubikkiriza kakati akatambi kano kali ikinze era bagetegeza nti kakwatibwa ng'ennaku z'omwezi 24 January nga ababiri bano boogerezeganya nga bakuriticizing bagenda maso n'okuwaganya enkola za Vladimirovic Putin newankubadde nga bamanyiddwa nnyo okubanga banne kati ekyokulabirako ekyangu ky'ekyomuyimbi oyo awagire ekibiina kya NRM wano alumwe enjala ku sawa munaana ng'asiibye kiringa bonaamuulya mu katambi akamu n'omu ku baminisita abageya mukama waabwe oba omugagga omu gumanyi nga wagira NRM wano kakati bwe kyabadde mukama nti yalivaako ddi abaana baffe abatwala bali mu kufiira Ukraine alivaako ddi ye jali yao akuze tatuvaako ayagala kulwana bulwanyi jeyita katonda wano sajja mubi nnyo batuse n'okumuyita ekiyenje batuse n'okumuyita ekiyenje Vladimir Putin basajja be babiri bakulusegere akatambi ako kigamba okuba nti kakwatibwa naye aba akakwata ate be Ukraine baga kwata be Ukraine abagenda maso n'okuba nti bakula kyoyinza okuyita interception omasimu ga babiri bano ne babakwata katakatambi Ukraine be bakafulumizza munda mu Russia abadde tebanna bakwogera naye kigamba okuba nti abakulu bagenda maso n'okuba nti babiweeyingamu babigatagata tebabitegera bagamba nti ani yayogedde nti bebeku yagambye atya nti ekisajja kyatuta bawakyakulabirako nzi bambi yimbi walinnya akwatiddwa akatambi kaliikinze nga bageya mukama waabwe era
Erachiga mokubanti mukasera kano banji munda mugwangira arashi abakiririza mu Vladimir Putin. Yadenga tebasobola kuogera naye nti byakula tebabikiririza. Mukatambi kano ababiri bano Akimedov no muyimbi Prigozhin Losif bawulidwa nga bawolereza minister w'ensonga z'ebyokwerinda kubaita Sergei Shoigu. Ne bagamba nti mu byonna ebigenda maaso n'ebyo ebisobye mu lutalo olugenda maaso e Ukraine bisobye lwa musajja ono ayitibwa Vladimir Putin, nti naye olukongolo lwonna luteekeddwa ku minister Sergei Shoigu, minister wa defense, nga bagamba nti talina musango yadde omukulu yennyini Vladimir Putin yalina okugenda maaso n'okulabika nti anenyezebwa mu ebyo ebitatambudde bulungi wakati mu lutabala olugenda maaso gwengera Ukraine. Katulindidde tulabe kiki ekiyinza kutuuka ku bano nga katambi katuuse ku mukulu. Ebitongole ebivunaanyizibwa twategeddedda nti byatandisedde okuba nti byetegereza n'okunoonyereza abaabadde mabega wa kino bebaani. Amaloboozi gano ddala matuufu oba baagattiridde magattirire. Naye nga katambi Ukraine yakafulumizza dda katambuzibwa okwetula eggwanga erya Ukraine n'okwetula eggwanga erya Russia. Bagezaako okulaga nti n'abo abali ku lusegere lwa Vladimir Putin atuliriza. Tebagenda maaso nakuba nti bamukkiririzaamu era nga balina obutakkaanya naye newankubadde nga tebalina we boogerera. Twagala n'okutuuka ku nsonga ya kumukwata egenda maaso e South Africa kubanga bagamba nti pulaani zigenda maaso South Africa yandikwata omusajja oba nedda. Ebyo byetugenda okwongera okuba nti wetegereza. Kale nno mu byonna ebigenda maaso Russia oluvannyuma n'okuba nti yakasusa emizaayiro bbiri ekika kya Moscow mbadde nze kutegeezezzaako za mutawaana nnyo nnyini ddala. NATO baziita Sunburn. Baziita Sunburn. Reporting name ya NATO. Nekati ekyo tukimaze. Katujukire nti mabegaawo waliwo drone y'omusajja Amerika gye bayita MQ-9 Reaper. Yagenda maaso n'okuba nti yakubibwa Abamerika. Mu kuba nti drone eno baagikuba, bagamba nti bo baagirekayo. Era nti kye baali bakoze kyali kimala nga tebeetaaga kuginoonya. Bakozesa remote buli kimu ne bakikyankalanya ekiri mu drone yeno nga tekisobola kubeera kyangu nnyo abalasi okubaako kye bagizuulamu. Kati jjukira nti mu nsonga za drone eggwanga eriyitibwa erya Iran lirabika okuba nga tekinologiya waalyo wankizo nnyo oba w'amaanyi okusinga kuwa abasajja abayitibwa abalasha mu bya drone. Omuyirani lirabika ali wagguluko okusinga omusajja omurasha. Era abalasha jo juzi bwe batutte amaato zirubira ne bagenda maaso n'okuba nti baanunudde ebimu ku bipampagali bya kadroni kano akayitibwa MQ-9 Reaper. Ne bakuba essimu e Teherani bagamba nti mwe musinga okuba bakafulumu nsonga za droni mujje tulabe. Era batudde dda ku mmeeza bali mu kutetenkanya baagala okukola musanze kye bayita reverse engineering. Ekintu kigenze maaso n'okuba ekintu kye baaweesa kibadde tekikyakola tugende maaso n'okuba nti tukizzawo oba tukole ekyefaanaanyiriza nga kyo. Kati bagamba nti baagala kukola kye bayita reverse engineering. Era batudde dda abasajja aba Iran ku mmeeza kwebali. Wano omuirani yasinga okutegeera teweerabira nti ne drone ezimu ku Russia zabadde akozesa wakati mu lutabaalo ezisinga ku zo zibadde enkola ya muirani yamuwa ezisoba mu 12. Kakati abairani bano mbagami nti babayise ku mmeeza batudde bagezaako okwetegereza drone zino. Drone yene yitibwa atuliza a drone yene yitibwa MQ-9 Reaper. Ibagenze maaso n'okuba nti bakoze eki? Ibagenze maaso n'okuba nti bakubye ebipapajjo babiina ebya drone yeno. Kakati bagamba ka bagende maaso n'okuba nti beetegereza bazuule bagatte obuwaya baddemu okugatta ebipapajjo bino balabe nga basobola okuba nti bafunamu ekyamaanyi bagule drone wakiri nga yeefaananyirizaako eno ate nga yamutawaana nnyo. Kyokka ba expert bagamba nti tekigenda kuba kyangu nnyo drone eno okugizza engulu. Alexander Kalipyuk omukugu mu nsonga z'ebyokwerinda munda mu ggwanga erya Ukraine agamba nti abarasha kijja baberera kizibu nnyo okulabika nti bafuna tekinologiya y'omu akozesebwa mu drone eno. Amerika bwazimba drone zino nti azimba ne satellite connection.
kuzimba satellite kuzigenda okolera zi drone ngazino zino atomics bazimba ne satellite kati satellite zino zi allowinga ba zisobozesa ba operators abadukanya drone zino okozesa system eno globally basobola okusigalanga bali mu America nene basigalanga drone zaabwe zonna we ziri baziraba kati okusinzira ku musajja ono gubayita Alexander Kapulik agamba nti Russia ejja kwetaaga kusooka kuzimba satellite efaanana nga satellite gikabadde kakozesa ka M9 Reaper singa baba tebakikoze biba tebijja kukola okukola kyoyinza okuyita Elliptic ababeera basaga mu busaazi kati nti balina kusooka kukola satellite simira neyo eya M9 Reaper gyebadde ekozesa abarasha bagambye nti batuddedda n'omusajja omu Iran bali ku mmeeza bati batetenkanya baagala kufulumya ekyefaananyiriza drone eno gye bayita M9 Reaper eyagezimba sino okuba nti yakubiddwa ebimu ku bipampagali byayo bikyali mu mazzi abarasha bakyafuukula wansi mu mazzi nga beeyambisa zirubbira mu liyanji litiba Black Sea ogezaako okujja ebipapajje byasigalidde babikuŋŋaanye babitwale batandika okugatagata balabe obanga basobola okufulumya drone y'omutawaana ekyenkanidde awo ng'eno kigamba okuba nti Amerika bwe baategeera nti drone eno ekubiddwa baagisaanyawo nga beeyambisa remote